Basebo ne banyabo mujiye bali kujja mutusa kengalu amanya ne dobozi bampita cucumber Uganda. Wewe sisi ndio ndo kumukutu mugata abantu kuno mukutu kuli ku YouTube ne social media handles ndale ziliranye wawo TikTok, Instagram, Twitter wakati gye bayita X na yenga basically tusinzide ku YouTube omukutu baguita bisambi biterika. Nzababuzako nga bwe mbagambye amanya cucumber Uganda, cucumber Uganda. Olwaleero nina omugenyi gwe mbaleetedde naye nga sinaba bbanju lya mugenyi, njagala mbagambye nti mugyebaleko kansubire ebintu bitambula bulungi, abalina abalwadde katubasabire Mukama abayambe basuuke, abafiisizza abantu bagamba mugambye asikyamaanyi nnyo. Naffe era lyekkubo jasi batusooseyo busoosi. Awali awo nga financially temuli stable, abigenda kutereera enkya oba sinakindi, oyinza okubeera awo ng'ogamba obwavu nga bunnuma, Mukama nakkuleyo ekyamagero, enkya n'otabuka omutwe n'okitalumu. So sigenda balwisaayo, njagala tutuukire ku mulamwa. Nina omukyala gwe mbaleetedde ng'era si mulala, nani azazan bamuyita bisambi bitereka, simanyi oba erinnya ndyogedde bulungi. Erinnya? Gwani amannya amatuufu. Kale eryo ndyogedde bulungi eryo? Amannya amatuufu. Annette Nanziri aka bisambi bitereka. Annette Nanziri aka bisambi bitereka. Abantu nno ekibuuzo mpuli abakikubuuza naye olw'obeera obaddamu ansaze ansa ekyannemye otegeera bulungi. Bisambi bitereka kitegeeza ki? Bisambi bitereka nange erinnya lyansukkako litya era nga bw'owulira bwe ndinnyonnyola sisobola kulimalayo obuzito bwabyo. Ekisooka enkula yange nina ebintu bingi byenkukulidde emmanga. Emmanga wa? Emmanga mu bisambi. Ky'ova olaba erinnya nelijja linkazibwako senga w'eggwanga Justin Nantume nanga nti bisambi bitereka. Senga Nantume yakubulamu eri erinnya? Yanzibulamu. Katonze bulijjo ndyawo nga ndowooza oba mwana wa bulenzi oba yali musajja oluvannyuma lw'okunoonyereza okugenda mu maaso n'abaako ebintu byazuula wansi oba ku wankaaki wa Bulange oba ku masengere n'agamba kati okumala leero mwana muwala bisambi bitereka. Kumba ate mukazi munno kati mukazi munno azuula atya? Mbolina ebyamaanyi munnange yagenda okuzuula era waliwo eyamutemyako tiyamala gazuula bufuuzi, yamala gatuma butumi. Eriyo omusajja yamunoonya n'amugaba gwe ssenga w'eggwanga. Abakazi bagamba nti baabala, abakazi bagamba nti balina ebintu, abakazi mbu balina figa, abakazi nti balimu ebirungo. Naye waliyo omwana simanyi oba omumanyi nti ate mwana kiki? Omukazi afaanana nze nga gwe mwana bwana bulade nedda nze webantumira erinnya eryo sibo nali mwana olowooza nti baalintumye ekulu wali okyali mwana nali kyali muvubuka. Ekitegeeza erinnya oludde nalyo? Erinnya ndudde nalyo. Liri myaka ngeme? Gwe olina emeka? Emyaka egy'obukulu? Emyaka gy'obukulu bannange nze ennaku ezo emabega awo mbadde njogera nnyo emyaka gyange naye paka lwebantuuza baani bangamba era abantu mbu lekera okwogera emyaka emituufu omukazi takula, omukazi asalako emyaka 10 okuva eri nejidda emabega. Kati bw'ojjako 10 gy'osazeeko osigazaawo emeka? 27. Bw'ogattako 10 gatta 37. Obukulu bw'abakola kyabakazi akantu ako mbadde mmanyi nti gwe nakulaba engeri gy'olimu olwassenga n'abantu engeri gye bagugoberera ennyo nti gw'osobola okubeera proud kubanga neewuunya. Mukama Katonda akuwadde obulamu, waliwo abaana abato abafiira nga bazaalibwa ne bamaama baabwe ne batasobola kujja ku nsi eno oba naaba nga yakatuuka ku nsi n'assa ogw'enkomerero n'assa ogusooka n'ogw'enkomerero. Naye gwe okuze ovubuse okuze ozadde abaana ng'era tonabeera proud na myaka gyo. Kati Katonda ogenda mwebaza otya nga n'emyaka obwaka toyagala jyo mwebaza bingi era n'emyaka gimwebaliza nti yeebale okuwangaza emyaka ng'emeka? Waki? Yeebale okuwangaza emyaka ng'emeka? Nti mwebale okumpangaza emyaka nga 37. Nga 37 awo wokyasibidde sivaawo ogenda vvaawo oluvannyuma lw'emyaka ng'emeka?
Nenda kubao mwaka ugujia. Mbuno mwaka enda kuzo mwezi 5 November. Msese tukenda be. Naba mumudu. Mudu ekujja watu olio kukuzao. Emiaka tujireke. Abakazi omukazi asobola okuyomba nazire mmere neye kumamu ogutaka nasiba n'ebintu nanoba ngaganya okugira emyaka. Kibi nnyo bwe kityo. Kati gwe olina emyaka. Gireke. Kakati eriyange gireke najo. Kakati ate nga tonzizeemu lwaki mba nkugamba egyange. Ekirala nze mbuuza sigwabuuza. Kali omuntu yandiyagadde okumanya okuzaalawo munange banzaala Masaka oli munda Masaka Masaka munene kitundu kusaza mundege ya Buterere wane Masaka mu tawuni kusaza manyiwo empi tawuni nyingira ndege nagenda okusambira mu mpira wale sawo kitaitawo ekyo kusaza awe ki woyita munange ndi munda Masaka wafungwa wasa kona wasa wacho Mtu nziwa ndama saka basa nisa njiba ufuna umutu wa manyi Ewa mbu Ngana ukufa la neba waluwe chibadewa Asa wakudu wala mango woku nipoti nga mango Tuchikana muku watakana Ela tuku watakana Chichicho ugeza kutegeze kwangu Kwemba sina wasa nkolenti Ndiya mnu nsoru kwe Tulia monsuru kwe Ndiwa watu wana wasa Chireke Chireke Siso vola kulia katogo kari nyo wa monsi jienzaru wa mu Uruwa guira Atibi nwe bini Kabagezi voka. Buli mwana ne kitaawe. Tondabikira kubala musajja ngo musajja asobola okuzalamu omwana asooka. N'aguma n'azaala. Kamba, ate wekuba kujirega ndoze nze. Kale. Njagala eki ate kale ekinga sinaba kumala nsonga. Ate baya kale. Bwembaga nsobeza. Kati njagala kubuulire nti mukwanga muno. Opanga ku mukyala. Nga bisambi bitereka. Omukazi Acha gumite nsemu omukazi yakakola embaga bi embaga embages embaga ki embaga wedding yokuwasa elutu esoka nomanya nti okudde wawo nebakuddamu envunula bibya muddamu nofumbira embaga kumusajja woku bi kwe embaga okimanyi ngeri muze wakakubwa embaga bbiri ez kati ka, processing abo yebera nebajje nebakyala nebakyala nebanjula nebanjula nebagatta nebakubwa embaga Nani? Omwami yesoko kuzala mara. Nagamba mbu. Nabe wabo omusajja. Nyo ngatari yatanywa teyeba ka. Naba wabo omusajja. Naba lage omuntu gwa gendo wasa. Ne bagamba. Ne bagamba twanguyirize tiba mtutu warako. Ah nigo batabatwala. Gwe embazi yonge nyuma. Abantu bide bintu tebabibanyi. Naye kakati njagala kubuulira ebigambo bino wammanga. Bw'oba olimba ekintu tekigenda kukola. Kati embaga yasooka wakola divorce. Nakola divorce. Wakola divorce. Yokubiri mama ndi mufungo. Ochali yo mufungo. Njali yo mufungo oteredde. Omazeyo banga. Mazeyo emyaka. Ejo mufumba epeta banga negiri emyaka fukyetu kyali kanya. Wakamala n'omusajja gwoli naye kati banga ki? Myaka 12. Ka complaining. Bannange cha complaining. Agamba yafuna ekiroto kye. Ali mu birobyo. Mbu ebintu bitambula nga bwe yabibala mu buto. Yali agala saka kakyala nga ggwe. Ekitegedde nnyo. Baleze bugamba nti bakakuba embaga bbiri. Nsobola okugamba nti eddogo. Lyeririmya ddala. Eddogo. Lyeririmya ddala. Kakati ggwe bw'ogamba nti eddogo lyeririmya ddala. Kati olw'ebirungo. Kitegeze bisambi bitereka. Bisambi bitereka. Senga we gwanga. Kitegeze oyina ekintu ky'olungu ekibeezaawo abasajja. Ate kibabeezaawo batya? Oyina abaana nga bameka? Nayogedde dda abaana bana. Abaana bana. Buli musajja ogambye abaana babiri. Kati n'ono asembeyo babiri. Nawe ogenda vvaawo. Ozaala babiri bw'ovaawo. Oba nvaawo ninvaawo. Kati oyagala embaga ey'okusatu.
era wawo jimu kwa sila mbuzi. Ani, nse nkulava, siri muloge. Haba basaji walike. Ya basaji na ona. Walike miyokola. Muto mzuhu takumanyi. First born uwe ya miaka angemeka. First born? Uyo mwami ya kuguli na hii. Aile miaka avi? First born uwe mwami genda. Atinga abila miaka avi ya ati. First born aile miaka kumi. Aile miaka kumi na gumu. Kumi na gumu? Yes. Sigezo msajia muto nyo kuhunzi. Muto. Kuhunzi. Mbosira. First born uwe aile miaka mwami. First born uwe? Atu waliozati. Ati ugambia muto kuhuza, ino mwana wimi yake kumi polasi. Ati ugamba muto kuhuza atani nazara. Kati kwe wagana bugani kuzara. Nagara. Yenge miyako yine miyako yino kwa ngo yigide miyaka anamu. Kwa uchaga ni bugani. Ok. Yes. Kati. Okola chie umulimu mtu. Umulimu mtu. Mwanga ze sisu yanti inerenti uweva kulaba humo evya kome. Evya kome. Mti dala usoro kubida kwe umulimu mtu. Ogo mtu we. Nga moja sente. Zeni mchala msao. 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 Sirina sabu. Nasoma bisome daga na lisomerera Thailand nena iyo. Wagende Thailand? Yes. Walinya kunyonyi. Nalinya kunyonyi. Nyentu tepanga kiri mu amali. Abula mubonga ngaka bwewunyisa. Walinya nyonyi ngogeza kusoma. Nasoba obusawa obuzungu wano nesoma nasi, nengimaliriza, nengenda mu Habo, nengenda Nairobi, inasangira ba Thailand, nebanku atako ne banyongera iyo. Nesoma. Ekitegeza Oline duwali yomu okolea? Asina duwali. Oliwa hako zesa. Uwe kwa zesa? Yes. E duwa okolea wa? Okolea waka. Oji anja vandu wadichi? Kusinga kubachala na abami, abami ya prostate. Prostate cancer. Abacha zara. Prostate cancer angatani kani early stage. Uwokola ko. Na aba sadi abata funisa bachala ambuto. Abachala abava mwe mbuto. Abachala abata funa ambuto. Abafira abana munda. Abachala baina problems 65. Wacheche chitu cha abachala batafuna mbuto mukisiba nyo ku bachala. Ngato totya demu abami abatazala. Njogedde. Gota lya tete. Abachala muli munya abachala. Mbachala ne nkoma na abami abatafunisa bachala mbuto. Beba abatazala. Omuntu asula dinti olubuto luganye. Omuntu asobola okuzula nga abade na abachala nga babi. Asoka inzo butazula katala abasajja. Naye bwazuwa ku mchalo obi naba na emyaka nge 3 nga tufuna lubuto. Atandiko okwekibira. Kwekengera era geno muke bila spam kawu matemuli ya tetone. Okay, so oyina abana bameka nze mbuza embozi yonno tugenda kuba abantu jibongera abantu tebakubuza ngako jemvuddewo kubanga oyinza kuba jomanyi jovudde naye nga tomanyi jyodda ekyo nakyo kintu kikulu oddawa tomanyi jyodda mu kitundu ekiddako ogenda kutubuulira oddawa okitegeera abantu bongera okumanya bisambi bitereka nze ne bintu bye nkumanyiiko naye ojja bibe ennyonyo lyanga mbikubuuza weekuumire nnyo ku mukutu guno bisambi bitereka musawo ono agenda kukubeera ng'asinziira okwo asomesa abantu eggwanga ebikwatagana ku bulamu obwa bulijjo ebizibu obutabanguko mu maka omukazi yayeyisiza atya mu bufumbo omukazi osobola okikola otya ne bakuba embaga bbiri okitegeera bakati ku myaka 3 mungu mwe gundi 3-7 embaga bbiri kukatuba kabalekere nawe bw'oba omulaba osobola okulaba mu butuufu nga wa 3-7 ye mukazi ayogedde emyaka emituufu twesange mu kitundu ekiddako.